Red Zone TV kuwaliwe bali kubango cha goberera yona jyosisira kubanga jyotulabira olunaku lwajjo mwalabye embere yatuuse ku kato muganda wa Alex Waiswa mufumbiro ononno bamukubiye bamuyisiza mwao bamuchunyiza bamutulugunyiza bamutizinze abasajja bamataasi mpuga ngawe mwabira bira ka video mwakalabye nakabalazi wano Red Zone TV atengane ku mitimbagano emirala nkakasanga mwakalabye kakati Alex Waiswa mufumbiro enaku zinozo na abadde saidize ye miti yana zake abadde na tournament zategeka ze mipira saidize ye miti yana mu constituency ye jachikira mchana municipality zake yabadde yayita Alex Waiswa mufumbiro ngayo mu kubatambudde naye okubera nga bamukwasaganyizaako ensonga ezo Mathasi Mpuuga yabadde n'akabinja ke babadde bava Bulange Mmengo n'abavubuka abamu ku be yaleese okuva mu constituency naye gyakiikirira emanyiddwa nga Nyendo Mukungwe n'abaleeta Mmengo okubeera nga tebamuyamba muwerekerako mu kaweefube w'okuba ng'agula emijoozi okuwagira Obwakabaka emisinde egigenda okuba nga gitegekebwa ku Sande eya wiiki eno kakati omukulu oba babadde bavuddeyo oba babadde tebannatuuka ne bagenda ne bambalira kato muganda wa Waiswa mufumbiro ne bamutigatiga ne bamutulugunya ne bamukolako ebikolwa bye mwala byo bulungi ennyo teyabanyeze yasirise bulungi ennyo tewali mbeera yonna gye yataddewo kakati ebintu bino byagenze otambula nga bagamba ebigambo byawulikise bulungi nnyo nga bagamba lwaki ovuma Mpuuga era wali eddoboozi eryawulikise nga ligamba kale wadde Mpuuga mubi neto damu muvuma mwe busoga simabi koze bitya mwawulide mu mwawulikisemu amaloboozi agavvola agabadde gagendereramu okubanga obacho inzo kuita tribalism ndoza okubera nga balumbe gwanga lyoli olokuba musoga bichine ebirali bifanana ko bwe bityo igambo bingi byayogeddwa na ye mfunye ya katambi aka Alex Waiswa mufumbiro kenjagala okubanga nkulaga yayogera ebigambo biwanvu nyate nga bisongovu nyate nga bikakali jukira Emabiga kawo Alex Waiswa mufumbiro yavayo na ategeza nti abantu bana ababiri ye ne muganda we bafaanagana nnyo nti era basamba kono omupiira bombi kato n'alwala ng'ate basambira ttiimu za njawulo kato bwe yalwala ne bamujja mu kisaawe Alex Waiswa mufumbiro yagenda omulabako agenda okulaba nga muganda we tali bulungi newankubadde nga babadde mu ttiimu za njawulo Alex Waiswa mufumbiro kye yakola nga mugamba omanyi mpe emijoozi gyo n'ayambala omujoozi gwe n'agenda n'amusambirako n'asamba mu kifo kye kati abatiimu eri bagenda okulaba omuntu afulumye nga mulwadde ate akomyewo n'amaanyi mangi nnyo kale ne babeera nga bwe batyo bwe batandise kuva buto nga bafaanagana nnyo ng'era abantu tebabaawula kati eyo mpitiddeyo buyitizi n'ensonga enkulu ebadde ya bigambo Alex Waiswa mufumbiro bye yayogera oba byazzaayogera kubanga y'omu ku balabise ndoza ne Habibu Buwembo oyo waliwo omusajja bamuyita Habibu Buwembo alisaidize yo Lubaga South era nga naye memba mu kibiina kya NUP ate akwataganayo baatambula nnyo ne Chairman Nyanzi naye babadde babiri be basinze okubanga basabula nnyo Mathasi Mpuuga ku nsonga zino ez'okuba nti yali enguzi n'ebintu ebirala ebyefaananyizwako bwe biti ebigambo bibadde byogerwa kati olunaku olwajjo bino byagenze okubaawo akatambi kano nga kaabaddewo era keŋŋenda okubanga nkulaga jukira zaake yasoko okulondebwa nga komishona Mathasi Mpuuga we yabeerera lead of opposition mu parliament ekisanja eky'emyaka ebiri n'ekitundu ekyasooka reshuffle bwe zaatuuka jjukira offices zino oba komishon zino balina zimalamu emyaka ebiri n'ekitundu kati emyaka ebiri n'ekitundu egyasooka bwe gyaggwako ekibiina ekya National Platform nga kiyita mu lukiiko lwakyo olw'oku ntikko olumanyiddwa nga NEC National Executive Committee ne basalawo tukyuseemu tuteekewo enkyukakyuka onalebozi zaake Francis Butebi addizibweyo mu ofiisi ye ey'obwa komishona olw'ensonga yaggibwayo mu bumenyi bw'amateeka kubanga jjukira we yaggibwayo yagenda mu kooti era ne kooti n'esala omusango nti baamuggyeyo mu bumenyi bw'amateeka era sipiika yakozesa obusungu bungi nnyo alinga amuyinako ekiruyi n'aba nga ate yamuggisa mu kakiiko ako kati ekibiina ne kituula ne kigamba engeri anita amongo gye yali nti kooti nayo yennyini yakisala nti wamuggyayo mu bumenyi bw'amateeka leka tumuze mu ofiisi ye ey'obwa komishona Mathasi Mpuuga ebyo byagenda okujja nga Mathasi Mpuuga amaze okulya ssente ezo emiliyoni ebitaano naye wali mu kukyusakyusa zaake yali aweereddwa offices ndala Mathasi Mpuuga nga gwebawadde obwa komishona kakati ebigambo ebitaawoomera bantu bamu njagala kubanga nkuwa ebigambo bya Alex Waiswa mufumbiro byayogedde ebyasinze okwewuunyisa abantu nti ye mwetegefu okulwanagana ne Mathasi Mpuuga mu mbeera yonna era yabyogera emirundi mingi nnyo era zaabyogera emirundi mingi nnyo kakati wano bino byagenze okutuuka era njagala okube mu akafaananyi ebigambo bino byayogeddwa nga muganda we tebannamukuba wanga tebannamutigaatiga
kakati uruwa lero muganda webama zo kumoti gati gebi yatu sobyo na muhabira bie erecho chikola wechabere deo alexo iso mfumbira ate yabadde miti ya na mkuzika kwa muganda wabaka milioni katisoko leke kansoke mkuwe bigambo vino ebya uwa iso mfumbiro vya yogira buya liye miti ya na uhulirua kusagwa vya buwavyo buwata nama kuwango subscribe nga chikole kire wansawo labe chigambo subscribe uchikuateko ukwatene kadeka notification na tobe rengo tambula na fe kaja kuyambako kujukizanga tos missing ansonga yon na Red Zone TV jebe itadeo soko ulize bigambo vino mkomeo tuwe yongereyo mbuna jina wali mkazi ya rondo we suti ya rondo no mfumuka omufumu kanga ya alino kukumoru jirwe mawega wali mkomisho ni omutu loyo mkaza ya gana kala ye na afuko wakala ina tegirikika webatu uka zakenga baje sende balia wali mkomisho ni zakenga yemu alimutiyo ababa nilina wabagaba na yezo ngamu liteza mwenyeli yezo ngamu litenyingi kumanga Bobby Wine chagula nyoba senda mu yali ya muo mfuna nisuma mkomisho auditor owa commission na ya alama kachiko kano yetuko la vili mumateka anita momo nyeko wana nawe nare mumasatu nemuwe nare mumasatu wako mwani mune solima kefana nage ni UP tuchizunde kati kemikele yari sivye ni UP tuchizunde kemikele teriani vye ni UP ensoli meyo teyakola enda kuzomezi ka kumi nebatuwe nebekata nebakola zake mukomisoni wewa mkola yongi enakuzo mwezi kakumi na munana mwona nyanafa alika bali batekete tizaka soko olanya ya furume olanya ya kufeta alika bali shua wewa malizo kuwa olanya afunde speaker of parliament wewa muzika na munana epo wewa mitiana wanaulili za ojo wewa maloku muzika na munana epo wewa zo kukoma sake na kumi macho koku satu Avena le munezo limefana na ngefe. Nebatuka oruchiko rusoka na mukaga mbedi. Tebanyu mya kuyafute. Tebanyu mya kuzake gobagobye. Bateka obutesi ya kweti libosa. Enzo limeri lebanyu milioni bimeka? Enzo limabanyu milioni bimeka? Nebanyu abalana nebeka banye milioni binabina. Ika umbi kamu mwe milioni lusamfu. Aka umbi kamu milioni bimeka? Ama zo kuzeka banya ngalewa zeka banya kumanga kutuwa teka yo kukumoruchi zake bako zechi kutuwa lo kukoroba lo kukoroba zake wali katuina cha kukora evisumulu zo ya febi kuma sete zaba na Uganda wali uwensolima ensolima teyame sobo na kora mulimu kwayo elato kora vankabamu baka lo kwe torona wali ensolima Neme sozirabe zimu zetu ululama yesolima. Na ye, jaka loka kasaba na midiana, unomune mekwa chagula jino kwa mwe, tekucha alikuwa kukula mmasu, elio kumwe kuzaka maso kume mese, bako leo nevikerenda, bako nevikerenda, kati yesolima mute ya mwele, tuke na kujite kasikerenda, finji manye ya gana nyo kuya, yeyo temujifaku. Bigambo bya Alex Wise wa Mufumbiro Red Zone TV kuoli awe bali kubanga chatu goberera yonajo sindo kubanga jyo tulabira.